gali nchuka chuka wetu wa sigile chifana nchitai kwa ni pia je tugendo kuleta nga Museveni tumazo mugoba kwa tugenda mugoba Evans tugenda mugoba angenda kuhu muzamu Museveni tugenda mugoba mchangwe adecho mugenda mugoba Museveni agenda mugoba nao jatuwe katako na maulile na haba some sana mwebo zabu za naina mwe mwenye giliziwa na ye na atukule mbela olwalero asiba kunyonyi encha olutuuka n'alinnya ennyonyi n'agenda buli kaseera atukulembera oba abakulembera ye asiba kunyonyi naye bana babagoba mu mayumba banagoba ki obudde nga buli nnyo mu bazungu naye nga ate gwe tulwanyisa ali wano mwami Museveni tunamulwanyisiza mu bazungu Evans nzompita bulijjo gwe bagamba nti tetuliba bulijjo gwe omanyi baabagamba ki Evans zokutandikira dazikati na ye kuva emyaka nga 2 plus mbadde nga ntambula ensi yonna yonna era okumanyika ensi yonna yonna kyekyankomye nga ndi mulamu ojjukira bwe bankwata Arua bwe batira Yasini Kawuma nandi badde efudde ne ba ambasada bona batwitingira oba international stars babona ne batwitingira Museveni naga kiki kino kyetwakute musoke mulinde ko munyigo muyaye so gwe nkugamba nti tuli international nti struggle ya fed international ekikyemba ntegeeza ate njagala omanye nti ekitusibye wano si just Museveni oyo singa twamuggyako dda n'ekitusibye wano mawanga ge Bulaaya gwobadde okimanyi nti America ewa Museveni bilioni dola buli mwaka si milioni dola milioni dola erimu bilioni satu kumpi bilioni nya naye bilioni dola erimu bilioni enkumi nya elimu trilioni nya buli mwaka zezo sente America zewa Museveni elimu bitabo bya America government ya America bazi presentinga this is security corporation eba mwe mundu eba mwachize sente zako zo kutulugunya abantu bafe zi sente zako zo kwe kumira mbuyeza kati ze nyino kufata bali aba America kuba disi nyina contact making sure nti kibachi sazamu atenga kisoboka chechi kutwala kati njagala nkunyonyolawo gobererawo bulungi nyo Nse katonda yandeta ngandi artist. Ne yandetira ngabo laba America kutsere kitufu baji wa Ronald Reagan ngamazanyi wa film nabera president laba tusa waba tusa. State ya California ne baji wa Arnold Schwarzenegger naba tusa waba tusa. Ne baba ono Donald Trump oy Hollywood star naba tusa waba tusa. The attention that comes with my art. Okumanyika ne attention kiitenja mu Luganda. Na maso kali akagira ku mulimu gwe nali nkola na muntu kigwendi kiri very necessary lwaki twagala okola bwetu kyo filimu eya Nelson Mandela eyafuluma mu 1986 Museveni nga yakajja mu yiza ye yatasa South Africa filimu gye twakola mu Museveni emulabisa baji nominatinga ne ku Oscars award singa yobunene mu nsi yonna so bangende Bulaaya secho choka Ebulaaya emikago gye tubeera najo tejituyamba buyambi kwenunula nejituyamba n'okulaakulanya ensi kubanga tetuli just ku fight ya kujako Museveni naye bwe tunajako Museveni tugenda kutereza tutya ensi yaffe okumekinga shua endagaano ezikolebwa ku mafuta gaffe si zeze zinyigiriza bannayuganda abantu abakolagana n'ensi zaffe si be bali ababbi beeyo ne bajja ne bakolagana ne Museveni kuba bamanyi taliwo mateeka Museveni tuwefanagana na bwebityo bebintambuza okwetoloola eggwanga so amini nkyatambulira ddala ensi yonna kuba bwe ŋŋendedde okolo nayo mba ntambudde ne bwe ŋŋenda e Cape Town nayo mba ntambudde so mbuuza oba okola emirimu nti ye emirimu egyo munagifunamu nti ye struggle yamwe kati ani agimanyi nti ensi yonna